Tusanyuse okubalaba mwebale kutwegattako nga wenna basuubiza olunaku olwaleero tubaletedde omukulu Mbaziira Tonny ow'ebinyanyanyanya. Ogamba otya? Nsanyuse okulaba. Nange nsanyuse olwawo okulaba ennaku zino. Kulika okuwona accident. Mukama yataasa. That's all I can say. Mukama yataasa. Kati weduli. Emmotoka yali ekututte. Emmotoka yali ebikoze. Naye Katonda oluusi akola byakola ng'alina byagala okulaga nti nabyo gye biri. Oluusi ng'alina byakujjukiza ng'alina byewerabidde. Oluusi ng'alina n'ayagala byagala okulagako abantu obadde tomanyi embulamu obwo nti gye bali nga bakufaako. Oluusi n'abaako ne bayagala okulaga nga obadde olowooza bakufaako nnyo. Nenge byaddala nedda. So there's more lessons eziri mu kintu ekyo naye nga kirungi byonna n'ogenda okuva mu nsi muno ng'obirabyeko. Sooka obuze ku bakulaba. Tubadde tutandise. Abange muliyo mutya mwebale kulaba Sanyuka TV esanyu tulibeerera ddala nalyo munda muli. Munda muli. Ate kati nga ffe bannaabwe ddala. Nako kagenzeeko. Ffe banno ddala. Anyway. Kintu tukikwasiza maanyi. Kintu obusungu bungi. Songo bungi. Mutuulira? Nyo. Kana olina agamba tajiwulira oba tajiraba aba asaaga. Kubanga olwaleero mu trendi ya TV wano mu ggwanga Uganda actually mu East Africa. Next mid-year no. It's taking, yeah. Itali certified by SOS International. Eli recognized kakati echo nacho kiba kinacho kitegeeza kubanga tebagwira nagwira na okusatifyinga. Abamala kwetegereza ne bakuba otoch. So thank you so much. Kati nabagira babeyongere nno. Kintu kigendere ddala waggulu. Kintu kigenda mu maaso. Nsanyuse okulaba Tonny. Amina nange nsanyuse okulaba. Mayibwe nkulaba ibibozi biba bingi byetunyumya. Kubanga bingi nnyo. Tutandikire ku lugendo oba ogenda wa era kikyekyali. Olunaku olwo lwali lwa Sunday ennaku z'omwezi zaali 13 omwezi ogw'omunaana. Dinasho gye nkeera okukola ku radio ku CBS era baba tulaba bagimanyi bagiyita Sunday Mega Drive. Sho eyo etandika ssaawa emu ku makya egwa ssaawa 4 buli lwa Sunday ku makya. Era bwenakyogera banagamba agize nnyo naye yo sho esinga okuwulirizibwa mu radio wano mu ggwanga mwe tuwangaalira mu Uganda era yenna ali eyo ng'alowooza ayinayo endala naye aveeyo agyogere. So sho bagiyita Sunday Mega Drive ekeerako buli lwa Sunday ku makya gikoze okuva mu 2019 wennajja. So sho eyo wennagimala ku olwo twalina enteekateeka ey'okugenda e Masaka twalinayo sho twalinayo ekivvulu. Ekivvulu ekyo kyali kya mwami bamuyita Mivuleo. Mivuleo yaba muganda wa Suuna, mukulu wa Suuna Ben, muganda wange. So kati nga Mivuleo ategese of course olwa attachment gye tulina ennene sinaye nene Suuna. Nalina okubaayo. Kati nze ebiseera ebisinga kye nkola bwe mba n'atambula. Ntambula bukyali. Saagala nnyo mmotoka yakawulumuka kudduka biki ebyo. Gala nnyo okutambula nga bukyali. Bwe mbaako ne wentuuse ne nsanga abantu baffe ne tuyimirira ne tukuba ebiboozi bwe bityo mu mbeera eyo. So era twasimbula bukyali. Nagenda ne Aida Mugo kuba naye baalinayo era ekivvulu e Masaka eyo. Kati nga twayogedde nga twalina kugenda ffe nera ne tutambula ffe. Twali babiri ffekka. Nina tiimu gye ntera okutambula nayo gye nkola naye emirimu naye olwa ekikula kya sho gye twali tugendako ne bye nalina okukola ku sho eyo tebyali bingi nnyo nga bye tukola ku sho ze ndali za bulijjo. Kati ku olwo nasanga tiimu eno kangikole ki kangireke emabega. Era ne gwe natambula naye lwa nsonga naye yalina sho ku olwo era e Masaka naye si ye sho emu gye nali ngendako. So ne tugenda. Bwe twagenda olugendo lwali lulungi. Twatambula bulungi tuba twagenda mpola. Bwe twali tugenda nze nagenda nvuga. Kati bwe tutuuka along the way twatuuka wa. Twatuuka Masaka Road lwakuba ggwe omumanyi kumpi omukomya kumpi. Omukomya akayabwe. So naye ndowooza twali tunatuukawo.
Nempulira otulonga tuzeze mu maso ga ne mugambo waga jangovuge kubama nyo kuvuga tugende kati nze nenzira mu wano mu mutongo baito gomusabaze mu co driver seat wano ya ne sumagira otulonde tuntwala na ye otulonde tuntwala ebyaddako sina kye nsobola kunyumiza okujjako nsobola kunyumiza biba nyumiza ate oluvannyuma eno kati nga n'obulamu buzanyisa okukomawo nga tutandisa okuwona biki ebyo kubanga ebisinga byabaawo nze nga siri ku nsi kuno era nina endowooza nze ng'omuntu nina endowooza nti nze ndabika nafaako neŋŋendako ne wa Katonda na ndoza neyeekebera n'akebera mbitabo bye ndoza n'agamba kamuzeyo kamuzizaayo akyalina ebyokumaliriza bingi cause bwe nkunyumiza nti nali nebase oyinza obutakitegeera naye kankubuulire ate nga kituufu nze okuva lwe nasumagira nga ntudde mu motto gw'omusaabaze accident yabaawo saagiwulira saagiraba kubanga twalirowoozezza accident ng'eyo ekikula ekika kya accident kye twalimu bw'okitunuulira n'olaba n'emmotoka bwe yaba by the way emmotoka yaggwawo si yakuddawo kuba recently naginonyeyo ku poliisi e Masaka nengireeta nga nina endowooza ery'okuddamu okugikanika naye abalenzi baamaze nayo wiiki namba mu garaji ne bakantema ne baŋŋamba tugireke tugyesonyiwe era eyo emmotoka ti mu bintu byennina tekyalimu so kakati oteebereza ekikula kya accident bweti emalawo emmotoka tulowooza nti nebekaali baddeko accident katono accident weri tusuubira okuwulira sawundi eyo ng'emmotoka zikubaganaye collision eyo eyo saagiwulira tusuubira okuwulira tugeze bimaze okubaawo byonna bano abantu abajja bannange siina kye nnawulira okikkirizaawo nti nali nfuddemuko bwenva okuva ku siini awo actually okunzija mu mmotoka kubanga era byonna obisuubira kubanga banzijamu bujja kubanze siina mumomenti gye nzijukira nti nnejjamu awo na siina kye nnawulira bwe banvuga wakabenje wekaago wennyini bayitawo kyalusowe ekyalusowe ke katunnumba akasembayo ng'ogenda okutuuka ku weero kamu mu nnyendo kitegeeza oba tunatuuka mu nnyendo kakati banteeka ku bodaboda banvuga okuva ekyalusowe okutuuka ekitovu ku ddwaliro waliwo akatemerero nno tulowoozenga okuva mu round about ye Busega n'okuyisa ndowooza e Katende bwe tuba tuvuze Masaka Road wala akatemerero weekali kakati awo wonna kuba booda ebaako empewo enekuba bikibikibikibiki tewawulira siina kye nnawulira okitegedde wenkulagira nti nze nnafaako kakati nze ngenda okuddamu okuwulira nga mpulira omuntu aleekaana akola eddoboozi edde nemuggulawo geeti neŋŋamba nkulewo geeti ndokulaba ndokulaba ndaba ebipande ngenda okugirabe nti nga ndaba wendi ndaba mmanyiwo ovoosi eddwaliro ly'ekitovu liri waffe Masaka mmanyiyo gye tukulidde batujjanjabira ngenda okulaba nga ndi kitovu bwe mpulira muggulawo geeti nenyogera okumagamaga ng'omanyi omuntu ng'okomawo mu consciousness luli obadde toliiko kati okomawo mpolampola nokulaba ndaba mpulira omuntu andike mabega yali ankuba wano ku kibegabega wano ŋŋamba weeka tofaayo ojja kuba bulungi omutima gwange ojja kuba bulungi ngenda okugira bwe nti nga ndaba nina omusaayi ku ngalo wano mu kibatu kati nga bw'omanyi omuntu mu mbeera eyo naye nga ng'agenda obwongo olw'obutandika okuzuukuka okomawo ŋŋenda okulaba ono aleekaana muggulewo geeti eventually geeti bagikola ki bagiggula kati geeti ebagiggula waliwo ekintu ekyali ekya wakati awo ng'okyali gatta tobitegeera olaba ebigenda mu maaso kati ekimu ku bintu ebyantiisa ekyagenda kinkomyawo okutegeera what is going on what might be going on what might have happened nga ndaba buli akola kyakola akola ayanguyiriza ekyo nakyo nekinkuba kati
bagenda okugulawo gate y'eddwaliro ngenda okulaba nga over 200 people nga bali gathered mu compound y'eddwaliro nga bonna bakoze bwe bati nga bolaba nkoze nga buli muntu olaba akoze bwati akabulina akalaga obweraliikirivu kati ati kyo nayo kyali kinzise ng'abantu bangi mu ddwaliro nga bonna walaba beeraliikirivu kati ekyo nakyo ne kibanga ekitamala tutuuka boda boda etuuka kwe nalindi awo nanga sina kyempulira kinnuma ahanga nze ndi okay nga ndaba bulabe.